okutandikira musaza busire ekibinja ky'abannansi ba Afghanistan ya 15 omwe kituuse mu Uganda encha ya leero kitwaliddwa ku Imperial Resort Beach Hotel Entebbe wakati mu byokwerinda ebyamaanyi ennyo. Omusasi wa feka koza George William yalina ebikira ku bino. Ekibinja ky'abafagaani bano ataano mu omu ekituuse mu ggwanga enkya ya leero olutuuse ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe tekikkiriziddwa kubaako wekyetaaya wakati mu byokwerinda ebyamaanyi ebya poliisi ekuuma ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe eya Aviation Police era batambuziddwa butereevu ne balinnya bbaasi ez'ekika ekya Costa nga zino zibaddeko ennamba myufu era bano bakunguziddwa butereevu okutuusibwa ku Imperial Resort Beach Hotel Entebbe. Kyokka CBS ekoze kaweefube okulondoola entambula y'emmotoka z'abafagaani zino era otutuukidde ku miryango gya Imperial Resort Beach Hotel tusanze poliisi y'Entebbe yagumbye dda okulindirira abafagaani bano newakubadde nga wano ku Imperial Resort Beach Hotel awabadde ab'ebyokwerinda omubadde abali mu ngoye eza bulijjo awamu n'ababadde bambadde ebyambalo bya poliisi omuli eyaniriza abagenyi n'evunaanyizibwa ku bikwekweto. Kyokka kabadde kaseera kazibu owamawulire yenna okukuba ekifaananyi era nga tebakkiriziddwa wadde okusala ku miryango egiyingira mu Resort Beach. Ugende na mwana kongo besa ku CBS FM eyobujjajja nze George William Kakooza Entebbe. Musaza Mahogolo omuntu omu asangiddwa nga attiddwa mu ngeri ey'entiisa mu disitulikiti ey'Essembabule. Omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito yalina ebikira ku bino. Ettemu lino libadde wakati w'ekyalo Bukulula awamu n'ebitundu mu ggombolola y'e Mateete ng'attiddwa mu bukambwe Fred Semanda ng'ono ali wakati w'emyaka 25 n'30 ng'abadde akola gwa kulunda nte ewa Jubuliiru. Okusinziira ku mutongole w'ekyalo Bukulula Robert Kigonya awamu ne Ssentebe Bekalakasiza Fred Semanda abamuse bamutemye mu mutwe ekiwundu ekyamaanyi ne bamusiba omuguwa omukono awamu n'okugulu olwo ne bamukulula. Omulambo gwe era gusangiddwa nga bagusudde ku kkubo nga bamwambudde mu t-shirt gye yabadde ayambadde ssaako empale ye nga bamulese mu kamunda kokka. Fred Semanda yasembye okulabwako olunaku lwa Jack Kawungeezi bwe yabadde agenda e Kasana ku movement kyokka bagenze okuddamu okumulabanga mulambo. Ssentebe awamu n'omutongole bagambye nti tebamanyi nsonga yonna eyavuddeko omutuuze ono okuttibwa. Bawanjagidde ab'ebyokwerinda okukola ekisoboka okwongera obukuumi mu kitundu n'okuzuula abakoze ettemu lino. Wenkoledde eggulire lino nga poliisi etuuse mu kifo omutuuze ono we yattiddwa. Nze Jimmy Ssekabiito ku CBS wano e Mawogola. Ate musaza kooki abasirikale ba traffic era akaayi bavudde mu mbeera ne bakuba omugoba wa boda boda ne bamwasa omutwe entabwe evudde ku muvubuka ono okwagala okuddusa pikipiki ng'ate ebadde maze okuweebwa ekipapula kya 40,000. Omusasi wa Fesozi Ssekimpi Lwazi yalina ebikirawo. Walukaga Andrew emyaka 20 ng'abadde avuga pikipiki bajaji boxer kigambibwa nti omuvubuka ono aluddewo nnyo ng'anyonyolegana n'abasirikale bano kyokka abatuuze balabiddaawo ng'engumi etandika okunyoka ng'era abasirikale bakubye Andrew ne bamwasa omutwe bamutandagidde ennume y'ekigwo ku kolaasi ng'era ensitaano eno yonna ebadde mu kitundu ekimanyiddwa nga Rwanda ku luguudo oluva e Rakai okudda ekyotera. Abadduukize baddusizza omuvubuka ono mu ddwaliro e Kaliisizo kyokka nga basaba kugomaza omwekebejja bagambye tebajja mmusobola kubanga abadde yafunye olubale Kawanga ne balagira addusibwe mangu e Masaka mu ddwaliro eddene ayongere okujjanjabibwa. Ayogera polisi mbendo liye Masaka Nsubuga Muhammadi anyonyode kubadde okukana nenya nnyo abagoba biduka abachokoza polisi chokate na polisi na bagama tibasobola ate kukola nga babuka ku mateeka olokuba badavu gata yamba delegate ku kumuwa ekipapula kibaita ETS Express Expedited Scheme era cha kodi 19 ekitanga ati omuntu wabavuga ekiduwa tayamba delegate mu mbeera eyo kirimu abamenya amateeka ga Ngeri mchewo kwenye ya kwekugwa wansi, obani yeri ndugula wansi,
wafunye obu kwa CBS FM nze sose chimpirwazi rakai ate musaza buwe kulobu biwe namba ze moto kawistude bute nkundi mu district yeye mubende era busatiza batuze beka sambia omusasu wafese bufu bana bachintu ya aline vichila kubino obubi obwe namba ze moto kawuchase nyo mugombola yeka sambia mu district yeye mubende bwela likiriza batuze wa muna bakulembeze mchitundu chuno tumusime Vincent ngono ya avunanyi ziba kubiensi mbi no kutekela tekela district ya mubende eranga ya chikiri ya gombole ni yeka sambia kulichikola district ya mubende ategeze zanti ababi baze mbuto kusitule nkundi mchitundu chinecheka sambia nga baba bake namba ze motoka ni baba ane baba telake namba ze simu kubabera basasulire nsimbi tumusime Vincent anyonyo denti wanu baba sabe nsimbi ya ziru wakati uwe mtu ala ana na akakade zibaba sasula kunamba ze simu ya zibata deko olubali okewa badize namba ze mroka zibate makumoroka za wa matumbi budde wanu wasinzi dena wanja gira polisi mchitundu chino okola chonechi soko kulaba ngeba tasa kubabiba na abaze mwoto ntikuwange romu ze guno gwali kwe mabega mchitundu chino jebufu deko mubati gomizanga wa nakasambia anyonyo denti mubange rio mwezo ogumuna chitundu baka babake namba ze moto kesoba mu makumi abiri kyagambye kyo kibatadde ku bunkenke n'okubeera likiriza nnyo ekisusse bwate kwe kusaba poliisi okolo gwayo bo abamu kuba poliisi abavunaanyizibwa ku nsonga zino mu kitundu kino bategeezezza ng'eba abakanyedda neddi mu lino ery'okunoonyereza ku baani abenyigira mu bikolwa buno n'asaba abantu ababeera babbiddwako emmotoka okuloopa emisango gyabwe ku poliisi kibasobozese nabo okola okunoonyereza kwabwe obulungi kyakunyamiza nti waloseewo obubbi obw'ekika ekya waggulu ng'omutajana atemako number plate bw'amalizi n'alekawo emabega ennamba y'essimu nga gateeka kuno sente 240 oluvannyuma namba yo tugikuweereze n'ekintu kino bwe kikoleddwa twalisabye poliisi ekwatagane n'emirongooti minisita w'ebyempuliziganya n'abasecurity tusinziire ku namba zino tuzitandikireko tunoonyereze abantu abatulugunya abantu era bakolebweko ng'amateeka bwe gagwanira ekyo kyonna tekikoleddwa gavumenti ano bajajjamu obwesige kubanga yewandiisa ennamba yezirondola obwesobola okulondoleza abaana byabufuzi baitasobola kulondola abantu abatulukunya abantu ababba abantu ate nga bakozesa technology yo gavumenti yini gyevunaanyizibwako sebuufu baana ba kintu CBS FM emubende Musaza Kyaddondo nabagudde mu kibiina ekyakatongozebwa mu Kampala ekya Seven Hills ekiri ku mulimu gw'okuyonja ekibuga abakozi bwe bavudde mu mbeera ne batanula okwekalakaasa nga bagamba nti bakyaweebwa kyakulya kinajjukirwa nti ssenkulu w'ekitongole kya Cases Age buvuddeko yatongoza ekibiina kino ekya Seven Hills nga kijjuddemu abaali bakifeesi nga bano nti be baali banyakula obusawo mu kibuga ne bakola endagaano nga yakuweebwanga kyakulya bakole emirimu gy'okuyonja ekibuga naye bo bagamba nti kino tekikoleddwa bano ng'olwaleero bakedde kuyonja gombola y'e Lubaga bavudde mu mbeera ne batanula okwagala okwekalakaasa n'okwediima nga bagamba nti boolekedde okuva ku mirimu gino gye baabawa Situali eri nga tunoonya bunoonya kasukulwapo okeera ku makya n'ova muwala n'ogenda onoonye kasukulwapo ofuneeki ekyokulwa ky'olunaku naye baasobola okutuleeta eno nga tumanya essuubi liriwa nze golaba okwebaka nebaka mwala tondaba kwimirano masogo akagere kemba denya kule simu kemba denya njago sanga bijja kola ki bijja koma kati bwembanga njaga kya kulya nga atemfunye agenda okumpe ekyo kulya awesemo mbanze zonyoneza nenkola kati nkoze emyezi ebiri sisasulwa bwembanga sisasulwa nange subirinzi gwam nachagera chokate twatandike ekintu kinonga kya katandika ne tuchikola bulungi nga lwe tuita batu sima nate kati bakama baffe batu isebali ne bawandika abalala Abavubuka bana abalala bagamba nti ekitongole kya KCCA bwe kibanga kiremereddwa okubasasula kibabuulire bave bo mu byokukolera obwereere. Kamange tugogodde emyala, emyala gyali gizise okuva myaka 15. Neffe tusazeewo gyonna nti tugogolera amazzi gayita bulungi. Naye kaakati baagala tugoba ate baleeta abalala. So contract eno gye twakola nabo ya mwaka gumu n'ekitundoza ne kadio girabe eyogera oba bulungi. Naye kaakati tebaganye tusasula ate baagala kuleeta bali. Kati ekitegeeza nti ffe tetukyali bantu naye nga ate ffe ekyatuleeta muno twali tuli bubi naye kaakati ku kiseera kino twali tufunye ekyokulya era nga batukumyekumye bulungi abaana b'omu ghetto bonna tubadde tugize ekituvuddeyo naye ate kaakati ku ssaawa eno ffe tebakyatulabamu Abakungu mu KCCA abatayagadde kubatuukiriza mannya bagambye nti ensonga y'abavubuka bano ekituufu bo tebagimanyi bulungi abagenda kuginoonyerezaako bazuule ekituufu
Musaza Buddu abatuuze mu bubuga bubiri mu gombola y'ekibinge bukoma nsimbi basuze be kukumyenga n'ebitundu bino biri mu nzikiza oluvannyuma lwabe ekitongole ekyebyamasannyalaze ekya umeme okuzingako ebitundu ebyo ne babaako be bakwatanga babalanga okubba amasannyalaze. Abekitongole kya umeme akaongezi keggulo bazinzeeko ebitundu okuli Buyoga ne Misanvu okukakana nga abatuuze bonna balina ebirumira ku masannyalaze gaabwe nga bakwatiddwa n'amasannyalaze ne gasalwako era ebibuga ebyo byasigadde mu nzikiza. Abaumeme nga bakulembeddwamu abapoliisi n'amajje bayodde abantu abasukka 20 era bakwatiddwa. Kiteeberezebwa nti bayinza okuba nga basuziddwa mu buduukulu bwa poliisi e Masaka. Kansala sebufa uwa chikilo mwuka kwechiri ya saka mkumbula chibinge wafu yo kutia na watu uzeva nafe abo Misanvu Buyoga mevi tunde lebe kwa nike viko isama sanyala ziga umeme umeme ya zena hawa sirikale kawa angali namba kawa nava kutemundu kawa alinya wa umeme wa alinya kumuti kawa sirikale nga vade bali kawa imidi ange ringa mkaga nga wako uchinze ne mundu teri kuvayo kugama nti wako wewe zako gendo kwewe zako umala kuku hata kati netuwe uzo usungu umeme jiyabu uje nga atewe njini njini vipasi ndi kawantu bagu zo uboksi wae wade wa kevira kwa wade wa kali nyayo wa guru nga waka saa nukula nga waka teka mwa kuma kaka kevira nga waka saa nganti waka ina mistake jikari kunga waku yola. Abakulembeze mu kibinge bavumiridde obukambwa abakulu mu umeme bwe bakozesezza nga babadde bayisaamu n'abakyala empi nga babakako okubabuulira babbaabwe gye bali nti batereba bakwate. Nsubuga Mike kansala akiikirira kibinge ku Bukomansimbi District. Abaumeme bazine bakwata abantu baffe mu kibinge Buyoga ne Misanvu naye kibi nnyo okubeera nti batusuubiza amasannyalaze ne basaawa ebintu byaffe ne basimba emiti mibanja byaffe ate nga tebaagala tukozese masannyalaze ago olw'ensonga nti ffe twasaba amasannyalaze era ebiwandiiko byonna tubirina sisuubira nti baali badde balinga batuteekako akakodyo ako tufunirako ssente kubanga lwaki emiti giyimirira mu bibanja byaffe ne bibeerawo ngaate ekyo tukkirizibwa kufuna amasannyalaze era tetumanyiddirwe tugenda kugafuna. Musaza Buddu Pochi n'asabye abaami ba Ssaabasajja Kabaka bulijjo okubeera ekyokulabirako eri abantu be bakulembera. Omusasi waffe Tomusange Kayinja abadde kumpimpinga okutwa kunkumula. Omwami wa Ssaabasajja w'essaza lye Buddu Pochi no Jude Muleke akubiriza abaami ba Ssaabasajja okunyweza abantu be yabakwasa okusobola okukola emirimu egy'obwakabaka. Mu ngeri y'emu Pochi no Jude Muleke agambye nti buvunaanyizibwa bwa buli mwami wa Ssaabasajja okugatta abantu be. Bino Pochi no Jude Muleke abyogedde bw'abadde atikkula eggombolola ya Ssaabasajja eya Kirumba mu disitulikiti y'e Kyotera olumuli lwa nsimbi za Uganda 555,144 mu kaweefube wa bannabuddu gwe baliko okuzzaawo ennyumba entongole ey'obwa Pochi nemanyiddwa nga Buddukiro nga buli ggombolola yasalirwa olumuli lwa 440,000 ng'ezo za kugula omwango ku nnyumba eno. Pochi no n'agamba nti enkola eno ey'okusonda ensimbi zino yatuumibwa olumuli nti kuba olumuli lwe lukozesebwa wano mu Buganda mu kuzimba ennyumba. Ateekwa okuwa ekyokulabirako abantu balyoke bakukkiririzeemu. Buli omu naaba nga temubawo kyakulabirako nabo bajjako babadduka buli munaagenda gye bali era ojja kuwulira abeekwasakwasa nti owoomuluka y'aleese ennusu 1,000,000 kubanga talina bantu alina ebyekwasokwaso era kiba kitegeeza nti talina baakulembera nabo ku lukiiko. Kale nno mwongere okunyweza abantu Kabaka be yabawa okukola nabo omulimu. Pochi n'abadde n'abamyuka babiri Rose Naluba wa musajja akaawa wamu ne Painento Yiga yebazizza nnyo abantu ba Ssaabasajja mu ggombolola Kirumba olw'okwenyigira mu kuteekateeka okwaniriza wamu n'okuwaayo amakula luno jjuzi beene bw'abadde akoze amatikkiro ago ag'omulundi ogw'28 agabadde mu lubiri lwe enkoni mu Buddu. Pochi n'alangiridde nti olumuli lugenda kugwayo ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogujja ogw'ekkumi era eggombolola yonna eneeba tennawaayo olumuli egenda kutwalibwa ku mutendera oguddako ogw'okugula eddirisa nga buli ddirisa lya 95,000. Emiruka esatu okuli ogw'ekabooko ogw'ebyerima n'ogw'ebuyiisa wamu n'olukiiko lw'eggombolola ya Ssaabasajja eya Kirumba be bakiise embuga okuwaayo olumuli lwabwe. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City.
Musaza Kyaggwe abakulembeze mu kibuga Lugazi mu district ye Buikwe nga bali wamu n'ab'ebyokwerinda batudde bukubirira okusalira awamu amagezi mu kulwanyisa obubbi obusitudde enkundi mu kiseera kino nga waliwo ate kafyu. Meya wa munisipaali ye Lugazi John Bosco Onzima Aseya ategeezezza nti mu kiseera kino ate obubbi obwa buli kika omuli n'okumenya amaduuka, okuteega abantu ku makubo n'abakuba wamu n'okubatwalako ebyabwe, ate byeyongedde nnyo ng'ate abantu babagoba mu kibuga mu bwangu nga abasirikale bakwasisa kafyu. Wabula abakulembeze bano embeera yonna bagitadde ku bwassemugayaavu obukolebwa abasirikale ba poliisi. Obubbi mu Lugazi bususe mu kaseera kano ke tubadde mu lockdown, naddala tuteebereza nga kiva mu mbeera ya embeera nsinga bw'etambula abantu tebalina nnyingiza, abalala bali redundanti bali tebakyakola, okugeza abalala bali emirimu gyabwe nga bakolera Kampala tebakyatambula. Obubbi ne bweyongera mu kiseera ekyo nti abantu bava mu tawuni saawa emu kitundu emu ne baddayo waka olwa kafyu. Poliisi nayo emala okulaba abantu bazzeeyo mu kafyu nga nayo erira singa. Atenga His Excellency the President yali very clear nga wa guidelines zigenda kutambulira mu lockdown. Nti kafyu atandika saawa emu paka saawa 11 n'ekitundu. Ye nsonga lwaki tugamba police nti erina okukola patrol transnight, tekola bukozi patrol kugoba bantu badde wakalwa kafyu. Wabula erina okukola patrol olw'omulimu gwayo oguli mandated by the constitution, that is to wabula yayogerera poliisi mu kitundu ekyasezibwa Ereni Butoto, asambaza ebyogerwa abakulembeze n'abatuuze ng'agamba nti poliisi yeekola ogwayo kukuuma obudde bwonna era nga tewali mutuuze yagenzeeko ku poliisi okwekubira enduulu n'atayambibwa. Ekintu ekyo nga poliisi si kituufu kubanga ffe 24/7 tuli ku patrol emisana n'ekiro, tukola patrols eza motoka awamu n'ebigere, era patrol zino mubeeramu n'aba LDU n'abamajje okulabanga obutebenkevu bubeerawo. So omuntu yenna waba nga aliko mulugunya ku insecurity nti waliwo obubbi, ekizibu kyetufunye nti abantu bafuna obuzibu bo tebafayo kujja kulopa ku poliisi. Abantu abasinga babeera bamanyi omuntu yenyigidde mu kikolwa ekyo naye ate ne bamusirikira. Okuddayo mu ssaza Buddu, amasomero g'obuyisiraamu wamu n'emizikiti mu disitulikiti ye Kalungu wamu n'ey'e Masaka bakubiddwa enkata ya bitabo ebitukuvu ebya Kuruhaani n'ekigendererwa eky'okunyikiza eddiini mu baana ab'omu kitundu ekyo n'omulanga eri gavumenti eggulewo amasomero abaana basome. Tulino liweereddwayo ekibiina ky'obwannakyewa ekya Tasamo Charity Organization. Amasomero agasusse mu 10 n'emizikiti egiwerako be baweereddwa ettulino mu nteekateeka eno nga buli ssomero liweereddwa bokisi erimu Kulaani 24 bina abakulu b'amasomero ssaako ne bayimaamu ab'emizikiti ne bibakwasa ku ssomero erya Ruhuda Watuka Islamic Institute e Kabale Bugonzi mu disitulikiti ey'e Kalungu era bibakwasiddwa district kadhi wa Masaka ne Kalungu Sheikh Badi Luwasajja Kiruta. Abakulu b'amasomero abaweereddwa ettulino beebazizza nnyo abatasamo Charity Organization olw'okuba ku b'enkata eno, kyokka ne balaajanira omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa akkirize aggulewo amasomero nga bagamba nti bangi ku baana boonoonekedde nnyo mu muggalo olw'obutasoma. Tusaba gavumenti yaffe ennungi etwale obuvunaanyizibwa okulaba nti etunuulira abaana baffe embeera gye balimu olwaleero nti bafa obuvunaanyizibwa okuba nti balina okusomesebwa batuukagane n'omutindo nga tusubira nti gy'emiti emito eginaazimba eggwanga lino enkya. Tusaba mukama waffe President wa Uganda wamu ne Minister of Education and Sports etutunulemu eggula amasomero gaffe kubanga bwebanga endwadde egenze ekenderamuko tulabe nti tuyinza okuddamu okusomesa abaana baffe tuzimbe eggwanga lyaffe kubanga ffe tugenda naye ati nkyabana abaana bebagenda okubeerawo olwekulabira ensi eno. Erinnya Sonko Mohsin, head teacher ya Kiti Senior Secondary School. Tetunagaana bataddewo omuggalo niye abaana bennyini gye baabagali abaana mumaka amasaka agamu abaana tebaliiyo batambula dda bali mu bibuga be bali mu bikuubo be bali mu Sheikh Badiru ati bulukalamuko omu kubaddukanya emirimu gy'ekitongole ekya Tasamo Charity Organization mu Bendo Bende ery'e Masaka ategeezezza nti basazeewo baweeyo Kulaani eri emizikiti n'amasomero naye ekiruubirirwa eky'okwongera okukuumira abaana mu ddiini era n'asaba abakulu b'amasomero ne bayimaamu b'emizikiti bafeeyo ebitabo bino babisomesa abaana.
District Kadhi wa Masaka ne Kalungu Sheikh Badi Ruwasa Jachiruta alabudde abaweereddwa ku ruhaani zino obutazitunda naye bazikozesa omulimu oguziwesezzaayo n'afalasira abasiraamu e Masaka ne Kalungu babeere bumu. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladi ey'obujjajja.